Konejo janirize n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga. Engale z'amaanyi Masebu. Bangi babuuza Ssaabasajja Kabaka aliwa? Ssaabasajja Kabaka ali mu lubiri alamula Obuganda atusindikidde n'alinnya mukube engalo. Era tulina abaana b'engoma wano Omulangira Herbert Kateregga n'omusaana we bali mubakubire mu ngalo. Tulina Omulangira David Kintu Wassajja, tulinaye muyima w'abavubuka nga mmwe mumukubire mu ngalo. Tulina Omulangira Richard Ssemakokiro mumukubire mu ngalo. Abagenyi abakulu bangi, Ssenkulu wa CBS abanjudde mubakubire mu ngalo. Naye mbadde sirabangako Honorable Joel Ssenyonyi wano naye leero azze. Kale n'abalala mubakubire engalo bwe zityo. Ne n'alinnya mukubire mu ngalo. Mukulike 2023. Mwebale kwekuuma nga muli balamu. Mukuume omwoyo gwa Buganda ogutafa mu 2024. Tusigale kitole obuwanguzi tubulabako. Bangi bakutte ebifaananyi mwebale nnyo. Kale mwebale nnyo. Akati bwe muneefuga emirundi awo egiddako nsobola omubaleetera. Nga bwe mbagamba bulijjo, ffenna Ssaabasajja Kabaka ye kitaffe. Ssaabasajja Kabaka yazaala abannuupu. Ssaabasajja Kabaka yazaala abeefugisi. Ssaabasajja Kabaka yazaala aba-DP. Ssaabasajja Kabaka yazaala aba-NRM. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abakatoliki. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abasiraamu. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abaprotestante. Ssaabasajja Kabaka yazaala Abalokole. Ssaabasajja Kabaka yazaala Maama Fiina. Awo nno munsanyudde, n'olw'ensonga eyo kampite omuntu kitaffe Ssaabasajja Kabaka gwatusindikidde n'alinnya Nabaloga atutuuseeko obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka era atuggulirewo omwaka. Ssaabasajja Kabaka wangaala.
yakulisiza omwaka 2023 asiimye nnyo obumu naddala mu bavubuka ate era n'okwagala kwe balina beena ayagala mubeere banywevu bulijjo naddala ku nsonga z'obwobuwangwa n'ennono nga bukuuma ekitiibwa kya Buganda n'omwoyo gwa Buganda ogutafa. Mulimu abasaliza abaagaliza omwaka ogujja 24 omulungi ogw'emikisa era ogw'okwagalana. Katonda abakuume. Ssaabasajja yatumye Nnaalinnya n'amukwasa ekisumuluzo eky'emikisa era ng'akozesa obuyinza Ssaabasajja bwe yamuwadde. Nnaalinnya agenda otuyingiza mu 2024. Batuyingiza omwaka nga bwe batumiddwa ffenna engalo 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 engalo.